ze nali manyiti wabuyu temucheta gasente za abantu ba wansi kuba wabuyu mugera ne mugena ne mukima sente kuva mu government impitirivu era mukasira akanga mukima sente mubate mwagala kumanya kintu kyonna kyonna kikwatagana ku bantu ba wansi songa sente ze mugenda okukima za abantu ba wansi be bazikunganya kuba tukiriziganye tugani government teina sente sente za government ziva mu bantu fe abo wansi fa bakunganya sente ezo mwami Museveni taina sente sente ziva mu fa abantu bo wansi okuvira dala ku mchala atunda akatika akatika ekibiriti kukubo okuvira dala ku mchala atunda buno obutio bwakisa simanya sigiri kukubo abo bakunganya omusoro ne bagukunganya ne gweza milioni 2 ne bajja ne bazikwasa gwe wabuyu era mu process yokutima yo sente ezo oba mu process yokwagala okufuna ku sente ezo wabuyu mwogera ebigambo bingi nye bisongo bwe biragira dala kino nti mwagala kumanya ku bintu bikwatagana ku bantu ba wansi wabuyu mutuvolo ngane muddako ne mwagane mwenye mulaga nti no mwaba ine ebizibu ebingi okusingira dala omuntu wa wansi ne mwerabira ekintu kimuti business yamwe eri entirely ku bantu wabuyu mwerabira ekintu kimu nti ba customer abamwe ye fa abantu dala abasemba yo wansi kakati okomye wo chimbe concert oyagala ku sente ugenda kuzijja mufe ife gwe bakwata sente za fezo muwo omusoro ne bakuwa milioni 2 can you imagine basi kunganya mu bana bana abana abetetenkanya abana mu musoro gonno gujja mu Uganda ne bakunganya tundu tundu gwe ne bali kuwa wabuyu mutwagaza ki mutwagaza kinga government ebalabirira munnaye mwe munnaye muine enkizo government ebawayo ne ku sente mutwagaza kifa abanaku sente mwagala zaki ate kati lwaki mugende wabannabanja lwaki mugende eri mu government wasali musale n'abawayo ku sente feza abantu bo wansi muzagaza ki wabuyu ensite kungulwa wabuyu ensite kungulwa simu abasose wabuyu wotambula no setula ke kigere nodda wagguru techiku wankizo ate kulinya wansi kubana abolese wansi kubate bano bakupushi ngo kudda wagguru wabuyu twaba wagira nga ne government naba kubamanya yefa baba wagira nga muchayimba mu icon bukirabo eri yefa baba wagira nga muchayimba eri mu bulabamba nga temuina sente nga mwambalaga wale wale naga gato gato yefaba bajemu yekasera nafe mtu sasule tetwate tubasaba sente mwogere kwebi ebibaluma ebiduma abantu kuba mufunya amalobozi muve mukusiru wala wabuyu enyumba jozimba emoto kazogula esawa yonna wabuyu osobolokera ku machanga tebichaliwo ngate wetaga abantu bo wansi bakijja kukola bubi nyonga you are on record nga you are on record tigwo mu kubantu abatalumirirwa bantu mukasera nga abantu bakwetaga bide bintu mucha bita bya muzanyu these things are on record bigena kubera even after you die bijja kukosa abana bamwe rwachi kubanga tata ya siri wala kuba tata teyalumirirwa teyagala kumanya nafe tujja tukesera gati twagala kumanya twagala kuulira webali kuba amasasi ngofuse nonsense ngofuse yuzile seribo fete tujja kukaba tujja kusanyuka busanyusi they are users and when you become a liability they eliminate you wabuyu temubimanyi wabula muddawo ne mwogera ebintu ebikudala ne mwogera ebikudalira ku bantu ne mwerabira nti nno na neyo gye muzimbya amayumba ababa kuuma number one security yo be bantu abakuliranye naye bonna bonna bannaku bazibu obubaka tugenda wabuyu yekka abantu bangi abasooka ne bali nnyo eddala nga kuwanise munna Uganda munno ne mubeeyagalirako ne mubalaga nti temubeetaaga mukadde nga mumaze okutuuka waggulu w'eddala lyo lye babalinyisizza bwe mumala okutuuka eyo ne mutandika okukudaala ne mutandika okudaalira abantu ababafudde ekyo kye muli weerabidde nti watandikira mu kirabu ng'oyimbira mitwalo 2 munnayuganda n'agamba nze nja kubeerawo muyimbi wange wajja mu kirabu n'akufuwa 10 lwa 4 paka wakutadde ku ddala kweriri
government esobola okulaba ekulaba nti oli wa mugaso gyeri ekuyite ekusembeze etandika okugamba nti ate kaakati ggwe ankozese gudalire bali abanaku abakuwanga 10,000 lwabo lwe balina bwe tandika okukuwa obukadde n'obukadde olabira ddala nga bano abawansi kasasiro kyannaku kyate temulekeraawo okunona z'abana abawansi gavumenti ekuwadde obukadde 5 manyiira abantu bakudalire basiige ettooni kyokka ate otegese konsati okumyoneza abawansi nazo zinonyo zaagala singa bw'osalawo nti weewanise ogenda kulya sente ya gavumenti ez'abantu bawansi ezeesonyiwe toddamu bategeka mu bivulu kubasolooza mu mutwalo omutwalo gwabwe tegeera nti bo banaku tebalina kye bali tebalina kye bakugattako zireke tozirya liri eza gavumenti naye ate munnange bye temubijjukira muli eza gavumenti n'ez'abantu muzinona kye tuyite okulya mu lulime ate ne mu luzisino oyagala olyeyo ngate weetaaga abantu b'owansi bakijja kukola bubi nnyo nga you are on record nga you are on record tigwa omu ku bantu abataalumirirwa bantu mu kaseera ng'abantu bakwetaaga bino ebintu mukyabiyita bya muzannyo these things are on record bigenda kubeerawo even after you die bijja kukosa abaana bammwe lwaki kubanga taata yasiri wala kuba taata teyalumirirwa teyayagala kumanya naffe tujja tuka ekiseera nga tetwagala kumanya twagala kuwulira bwe bali kuba amasasi ng'ofuuse nonsensi ng'ofuuse useless eribbo ffe tetujja kukaaba tujja kusanyuka busanyusi they are users and when you become a liability they eliminate you wabuyu temubimanyi wabula muddaawo ne mwogera ebintu ebikudaala ne mwogera ne mukudaayira ku bantu ne mwerabira nti nno n'eyo gye muzimbye amayumba ababakuuma namba one security eyo be bantu abakuliraanye naye bonna bonna bannaku bazibu si basanyufu b'okudaaliramu b'oyimbiramu wabuyu mujja tuleetera ebizibu mu ggwanga muno tutandike okunoonya ekyo kye tuyinza okubakola mutambulira mu ffe ate mumanyira ffe abuyu temuli ba kitalo nnyo